twajja wano buli omu ng'azze ku nnaku ye. Buli omu ekyamusitula gye yava ajje wano ffe abakimanyi. It is the final channel B in the know. Nga bulijjo tubawa updates ez'enjawulo. Just ennaku ze tubuuzeemu tubadde tukyusa face. Ndowooza mulabye final channel empya bw'egenda okubanga efaanana. Nagamba nti waliwo yakopa final channel ne tusalawo okugimulekera. Ndowooza new look ndowooza eri much better. Mpa comment yo ku ngeri gye tufaananamu essaawa eno. Anyway, amalaga tusoose nago ga mwana muwala Zari. Zari the boss ready. Zari avuddeyo ne yeecwacwana n'ayomba n'alangira abantu obunaku n'abagamba bafuneko ebyokkola. Nga kino kivudde ku bannayuganda abali e South Africa okubeera nti no mwana muwala ono oba mukyala mukulu ono Zari bamuyisaamu amaaso bamugeya bamwogerera ebigambo ebyenjawulo nga bw'owulira wano mu katambi nga Zari akunnyonnyola embeera gy'ayitamu. Tajaano nga tetumanyi tugenda kusangayo Hajara, tugenda kusangayo Aluwa, tugenda kusangayo Zari, tugenda kusangayo Kizza Sophie. Twajja wano buli omu ng'azze ku nnaku ye. Buli omu ekyamusitula gye yava ajje wano ffe abakimanyi. Bw'aba oli awulira nti Land Road bigasa ye, tebiina kye bikugasa gwe Hajara, tebiina kye bingasa nze Zari, tebiina kye bigasa muntu yenna. Oli bw'aba awulira nti alina ssente nnyingi nnyo zizo si zaffe. Kye nazudde ennaku zino bukampu bufuuse kampu. Abantu beyawudde, waliwo abali eno, waliwo abali eri, nze nga nze nsigala ndi Zari ndi Newton. Nze sirina side. Nze bwe bangamba nti wano nga nzije, bwe bangamba nti wali nga ngenda. Natuukako ne nkugamba n'okugamba nze lwaki ku birthday zange mbayita. Oba ogenda kujja oba toze naye waakiri invite njikuweereza n'ogaana buganyi kujja. Abakazi abannayuganda wano mukola obukolokolo eyo gye bubeera, temumpeereza na invite. Mwina kali yeerabawo, yeerabanga celebrity tajja kujja, gwe gimpeereze. Let it be up to me if I will come or I won't come. Don't judge me. Mubeereyo ne mukola ebintu byammwe. Bwe muvaawo ebigambo bingi, ebigambo ebyali ku boat, nze saali ku boat. Nze saategeera nako nti waliyo n'omukolo gwa boat. Kuba muyina bigroupu byammwe, nze nabaga nze sikola groups. Nze sirina budde obwo kubeera mu group. I'm a business woman. Rengamye tusisinkana, tugenda kusisinkana, tugenda kunywa, tuseke buli omu akwate kubadde ewuwe. Naye twala responsibility ogambe Zari ngenda muyita waakiri agaane buganyi kujja. Saali ku grupu yamwe ya booti nafuuka emboozi. Sandra avuddeyo okugamba nti saagala gundi bikinze kati saagala haluwa yankolaki. Yankolaki. Essaawa zino twatuuka tuli bakazi bakulu. Abamuyina n'abazzukulu kale kankitwale nti nange nnina abazzukulu kuba muwala wa GT asooka ayina abaana babiri. Tuli bajjajja. Emyaka 22 gigenda kwera 22 buli kyambeera South Africa wano bigambo. 22 years later tukyali mu bigambo. Abakazi abakulu mwe temuyina nsonyi. Temusobola na kutuula kawo ne mwa leero eno Saturday tugenda kutuula tudiscussing issues ebintu ebiri developmento. Naye buli kiseera muli awo gundi yayogedde ku gundi, gundi yazze tanyumye, gundi yayambala engoye biki, bigasa ki? Abalala babo mwetuma ba landlords. We are all landlords. Tetugenda nga tubi throwing mu maaso g'abantu nti tuli ba landlord. Nze conclusion yange right now olw'okuba waliwo division nyingi munneensonyiwe. Bwe mba soogedde nammwe nja kusigala nga ndya haluwo ojja kulya, Hajara ojja kulya, Kizo ojja kulya, buli omu Asha Farida mwenna mujja kulya, Sandra Medi mujja kulya era mwebake. Tewali lwakuba Zari tayogera nange nafudde tojja kufa. Tojja kufa. Nange bw'oba Hajara toyogera nange si gwe oxygen. Waliwo ebintu bisatu ku nsi kuno mukama byagamba. The three basics in life. Water, oxygen and food. Mwe mwenna mwenna bwe mwetunulamu awo muli mazzi, muli mmere, muli oxygen nti bwe mba sirina mwe ngenda kufa. I don't need you, you don't need me. Right now buli omu abeere gy'ali. Oba mukoze enkuŋŋaano zammwe mugendeeyo ate temungeya. Ate obabeerayo abageya temubituleetera. Fe abataabaddeyo temubituleetera. Tetwagala kumanya. Me I'm sick and tired. Bakazi mwe temuli development. Muli awo. Oli omusajja yagenda n'aweereza aka video ng'atuvuma oyo simanyi owe Mamelodi. Because bikulu biri awo myaka ana, the only thing we are doing is bleaching. Was it a lie? Look at yourselves.
look at yourselves mwetule mumu bulamu bwamwe mugambe to develop nga tugenda maso oba tudda mabega muli stagnant mumanche waita stagnant chechitogo muli nga bitogo muli yabo abamu kufe tuina goals we have life goals njagala kino njagala nkolele kiri abana bange njagala obyebudde bwebigambo nze I don't have Ugandan women, I will stop entertaining you. All of you, Muringaba, Sirumuni, I'm sick and tired. Bigambo, 22 years, I'm sick and tired. Ezo level nazivam. Emiaka jenina kumisiku nosima injiri emeka. Ebintu ebisinga esazino, ebintu aliro obudde kumanya. Tifa muleke dechi, nina ni muleke dechi. Nemu ebintu ebintu aliro obudde. Gundi ya gambia chiri, gundi ya yoga dechi, no gundi teyaze kuboti, gundi ya sabotage, ebyo biri developmental. Kale muni naba boga sinyo bakazi mwe. Mufune ebyokola. Mutandiko kufune ebyokola ebyazimba. Bwechiwa nga chigenda kutwala fena Ugandan community women to break up for 1 month. Nga teri ayogera ne mune. Let's break up. Buli omu atulenga mu nyumba ye. Bwotula mu nyumba yo ngoli ku TV yo otandiko kufune ebirozo. Naye wano mpulira wabulawo kali kankubeyo ko bulangu bwange mbusawo. Tekeo kafani shawali. Nyumba yange nga mpulira ebulamu. Nama yumba temugatulamu. Toso anakumanya nyumba yo ebulamu furniture. Ebulamu blangiti empia. Temuso wala nakumanya. Olokubanga buli weekend muri yao. Tunyerawa. Get busy with your lives. Let's break up for 1 month. Groups is iveo. Ne groups ze mwine za wana Uganda mwestiri. Muje wo groups for once. Muje wo groups. Vyo mavem groups. Mutandike okube ranga muri yao. Nga you are doing self-development ngomuntu. Tinze hajala. Mbela maka gange ni yonkola wenti. Osanga makago gayo no nikoloku wana ibulijisero vela autonywa. Tula kwa makago terezo bufumbo. Tula kwa mnyumba yola wenti wanumbula woka tawulu. Ofune amageza aga nkankube yobula ngofune butawulu nteke wanu. Mutuleke wama. Let's break up. Temu nkubira. Temu nziri za bigambo. I don't need you. You don't need me. Ngabu imba gambi. Temuli basic of life. Oxygen, water and food. Agama nyagenjogede. Temuli linyali ya muna Uganda. Basic water, food and air, oxygen. Temuli kumwaina kwa linyeri. Buli omwa bere jari. We are tired. We are tired. 40 plus. Fena tulimu 40s. Tuka diye. Nganyazi tulinga chituli yao. Gundi. Yeah. Nonsense. Muni naba bogus. Temudayo na kunku vida. Uri omu mblocking. I don't need you. Aha. Ebi azari. Ngabiwede. E katugende. Yoka nkole kubito kwin ziboka. Princess Komutare. Afudeyo. Na yogera kumbera jari mune duku Anthony. Ngachiga mantino. Mwana muarono. Omulunji kala la Princess of Toro. Na yewa nae Princess. Simanyi chizibu chiri kuchi. Simanyi wabi gambo biebinji. Na maweke tufuna. Gala ganti mwana muwarono. Embera yene Duke. Duke Anthony. Omumerika. Sinunji. Princess kakulebye kufuna musajamu na Uganda. Princess engeri jari omutoro. Alavi kayeta agaba na bakulira kuchidima. Abakulira kuchidima ngabana abazungu abalide pizza n'ebichepere. Balabe kabalina che batatereza bulungi. Kubanga sebo. Oli mu America. Ate yabaliriza agenze ku Murasta banaye. No Murasta of America baye kubeki bati. Baba bamukubeki bati. Nena marege tulina Galagant Princess Commander. Ene mbaga je bakavako eyamanyi bwetyo. Erabika mmenyira bwerere ngesawa yonna divorce yandivao. Oroku lema gana okutegera gana ne bawono. Chika ambivwa antiwa novo. Tebali burunji nyo. Gema ulire agatambula. Bintu bino. Maga amba anti the rich also cry. Na endo uzakatu ukirida dala kumwana mwarono. Because tainachi atalina. Senta alina. Etakabalina. Oburunji alina. Omubili alina. Na ye esanyo mubufumbo. Chila vikachichi agani. Chila vikachichi agani. Checho mubufumbo. Cho. Achileke. Ajumirwe mubu njumira wana agambira onti princess na ye. Kala ikakano kakazanyo. Kamuzito yeko. Akokuwe ranga afumbirwa. Kukamuzito yeko. Akokuwe ranga afumbirwa. Anna. Kate wifana na abifuna. Na ye mwana mwala bulichimu achifana. Na ye mbeira tenabeira bulu unji. Pressure emosuseko. Tuja konfaminga maulirago. Na ye nga giga gatambula. Gwegega gatambula ganonyereze kolabe obachi enkugamba chitufu
oba chenku gamba chiri between the lines, oba chiri be in the know. Na yenga, okay, mauli getufuna okuva mu toro. Mauli la marala, ibebe kuru avude yo. Na gamba anti ye tainza gumi inkiriza muntu ayogera bubi ku family ya Bobi Wine. Newe ankubadde, newe ankubadde, tebakola gananga abantu. Na iwe chituka ku family, agambye I can't tolerate anyone who speaks ill about Bobi Wine's wife and kids. Bebe kuru cha gamba. Jukira bebe kuru, endaku zinozo na alimauli le wansongemu oluimba jemvude. Abantu baganyo lulia, bagamba bebe kuru toina jemvude. Noluimba waluimbie bubi. Na ye agambye, ebyo byasobola bigu minkiriza. Kastamu demogera ku famire ya Bobi Wine, oba famire ye. Famire ya Bobi Wine, yomu jirekere dala, mukomenti inge ku Bobi Wine ingo muntu, mukomenti inge ku musiki wawe na ye famire muze sonywe. Oyo abeda bebe kuru, big size. Umauli la malala, Ray P, ali under a lot of pressure ku social media, oluvanywa lwa abantu okuvaayo mugamba nti, Ray P ochisusiza, oyagadde nnyo kubera Rema, oyagadde nnyo famire ya Rema ne Hamuza. Buli kye bakola nawe kyokola. Kino nno kivudde ku bifaananyi ebitrending essaawa eno. Ray P ng'ali ne bbaawe ne mutabani we. Engera walabanga ebya Rema nga bitrendinga. Wakati wa Rema ne Amaru ne Dokita Hamuza. Kata abantu ku social media. Eba social media iniroz nabone bavaayo ne bagamba. Ray P tochisusa. Togezaako n'okisusa kubanga. Oyinza n'okwerabira erinnyayo n'ogamba gwe Rema. Ebintu byonna byokola akatabo osoma ka Rema simanyi naye ndowooza omuntu alina eddembe okweyagala mu mbeera yonna gye yeyagaddemu omuntu alina eddembe okweyagala mu mbeera yonna gye yeyagaddemu sebifaananyi anyway kasita osalawo okubeera social media iniro famire yo eba ejja kwogerwako nnyo mu mbeera ezo naye nga zezo komenti eziri ku bifaananyi bya RP abaana ba social media tebawummula abaana tebawummulira ddala gwe kasita oteekayo nti nno olinawo kyolinawo oba obaleese kati ebifaananyi bya RP nga ine bbaawe biwogeza bingi balabira ddala abikopye nnyo akopye nnyo Rema anyway simanyi gwe ndowooza yali ku final channel nyongera okujjukiza nti amawe gano gakutuusibwako mu Connect Properties Uganda Limited bakafulu w'ekituuka mu Real Estate gendayo leero ofune ettaka ofune poloti ofune ennyumba ewedde ofune farmland osobola okuprocessinga ettaka lyo lidde manyago ettaka lyabwe lyonna lirina ebyapa basangibwa Kampala Road level 7 wenyinza okugamba nti basangaawo ku Mabirizi Complex level 7 ate era n'ogene Nansana ku Mastowa Opportunity Bank Building level 2 kujja okusanga Home Connect Properties Uganda Limited. Na Urbanic Tours and Travel Agency gwe ayagala ogende bweru, ayagala okukolerako accommodation, ayagala okugoberako ku passport, ayagala okulambuza, ayagala okufunira emirimu ebweru, kwatagana ne bannaffe aba Urbanic Tours and Travel Agency bajja kuba bakuyamba mu ngeri eyo. It is the final channel binde no, onako olwaleero nyingiddewo naye bannaye. Obuko ubunji, badde nina okuyiiya final channel w'erina okufaanana obulala. Okwawo kakalunako ku munnaffe eyeegombe nnyo final channel. Ndowooza you love this new look. Osobola okumpa feedback yo ku new look eno naye nga tubasuubiza okukola ebisinga. Kati we are going to be more serious than the usual. It is the final channel being the no. I'm out for now.